bwetyo asallallahu salama gwe kimanya nti omuntu obanga ogondedde Allah n'otuukiriza olaba ne kukola zino ibada Allah akugabirira Allah akuggulirawo asa tokigendera mu mbeera yakulooza nti ina kujja mu bano ne bwekubanga bino ibada sala Allah akuggulirawo era omusomo ogwo inshallah nja kugusomesaako mu bugazi n'okunyonyola kye bayita riziki Allah asobola okuwa riziki lwakuba nti fe riziki twagitegeera bubi ndaba obudde buweddeyo naye gwe omulamwa nja kugugaziya mu misomo inshallah kiki bayita riziki kuba riziki si ssente riziki si ssente nga bwe tukirowooza riziki Allah akuwa bingi subhanahu wa ta'ala asobola okuwa obulamu obulungi olwekyo kyewakola eyo riziki Allah subhanahu wa ta'ala asobola okuwa obulamu obulungi eba riziki Allah asobola okuwa ezzadde eddungi eyo riziki Allah asobola okuwa omukyalo omulongoofu eyo riziki omwami omulongoofu naye baki eba riziki era ekyo kireeta oluusi enzikiriza okunafuwa abantu okutamanya riziki kyeki n'atunuulira alina kalina nagayi banne nange naye ng'oluusi oyo alina kalina ate yeegomba gwe riziki gy'olina gwe ng'otunuulira alina kalina nogayi kale nange naye ng'ate naye riziki gy'olina agyegomba ye nga tagirina olw'omusajja shekhe gwe yatunyumizaako yalina sente ezitagambika alina abakozi naye ng'agalwadde gaalina kino bamugaana tokirya kino tolya kino tolya kati lumu aba atambula n'asanga mukozi we bana bambi ali mu kyovulo kya atuddaawo alya ku byokulya bye wano nga bugaba olya wano keddo nga naye nga ye buli byonna byatunula babimugaana n'ageza akiryako obulamu busiikuuka bayinza muddusa kyayina wa n'amutunira nagayi kale senganga naye nga sente zaalina naye tasobola kulya nti kino ne kino obulamu bulyawo bamutaddemu bupiira tasobola kwogera risiki nga gwogirinaawo osobola okulya ku kino n'olya ku kino kati oluusi kinafuya enzikiriza omuntu riziki okulowooza nti riziki ziba ki sente la riziki si sente riziki si sente temubamanyi bangi ng'alina sente ezitagambika naye ng'anoonya riziki yazadde nga riziki eyo Allah yagimumma nga sente weeziri ezitagambika naye nga riziki tagikola ki tagirina kati riziki kigambo kiki kigazi era kyekikuleetera obutanakuwala nnyo nakutandika oluusi kwemulugunya nenze Allah nenze Mungu oluusi nekinafuya ne tawhidi wo nga gwotunulidde kimu kya sente la omuntu abantu abasinga riziki kuno ku nsi bebakkiriza bebasinga ne ba president abatali basiramu bebasinga ne ba minisita abatali basiramu kuba bo Allah riziki gyabawe baki nene nnyo riziki tetunulya butunulizi sente na bino ebirabwako la riziki nyingi Allah agiwa abo abamukola ki abamutya bebasinga riziki kuno ku nsi Allah abawa buli kimu kyonna obulamu ne bweyagala lwakuba bamu bwe twogera riziki bo batunulira ki sente naye nga riziki tefundizibwa mu sente sente yemu ku riziki naye si ye riziki yonna ke kamu ku buli riziki nyingi naye sente kimu ku ki wabula riziki nene riziki eyinza okuba na maaso go Allah gakuwa eri abatagirina eyo riziki eri abatalina riziki yakuwulira nga gwe Allah yagikuwa subhanahu wa ta'ala riziki ey'okulya n'olya n'ofuluma bulungi nga tebakuteekamu bupiira eyo riziki eri abatagirina nga sente azina naye ngaekyo takikola ki takirina kati oluusi fe tunakuwala nogayi Allah nze teyampa Allah naye Allah agabirira naddala abakkiriza Allah abawa riziki ennyingi nga bakyali wano ku nsi ate agenda bawa ne ku lunaku lwaki enkomerero barakallahu fikum jazakumullahu khairan omusomo ogwo inshallah tujja gusomesako mu bugazi ogwa riziki kyeki wabarakallahu fikum jazakumullahu khairan وفقكم الله تبارك وتعالى لما يحبه ويرضى نعم ndoza bakitegeera abantu mu Luganda riziki tukiyite tutya mu Luganda ebyengera bya Allah tuyinza kiyita Allah byatuwa kuva gyali birabo okuva eri Allah kiyinza okugenda mu layini eyo bibangera byengera bya Allah kuba buli kye tulina kyonna wama bikum min ni'ma famin Allah bibanga byengera bya Allah bingi byetasobola kumalayo Allah nyini yatugamba ne bogamba bibala tosobola bimalayo wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh